Which show you have Liverpool? One for your president, even now. And I'm the convoy president, Convoy president, Kubiabantu, Vananga, Kunozan bypass. Owatoi, Abakubie. Convoy president, Kubiabantu, bypass. Owatoi, Abakubie. Owatoi, Abakubie. Ye sembera bwetyo bwechali nga audio wojulide omukulu convoy ye ya Gen. Yoweri Tibwabura Museveni etugumbudde abantu ne bafiirawo akatambi kano mwatumbadde njagala nnyo kukabateerayo naye obuzibu bwenina YouTube tekiriza bintu nga bino byesittaza olw'ensonga nti abantu emirambo gikunkumusigiri wali ku kkubo ku Northern Bypass omukulu wabadde ayita convoy ye naddala particulare katoyire ekyomanyi waliwo mobile toilet bobo motoko obwatto yobo obuba bumutambulirako emabega mwatuko kasabadde abantu bonna ababaddewo bonna ne bafiirawo ka video naandika kuteereddeyo naye ensonga za YouTube community guidelines oba tebakakiriza naye ogenda kasanga ku page ya Bobby Wine Bobby Wine akapostinze Facebook yote ina buzibu naye YouTube ebe ina obuzibu okubanga bakukiriza okalaba abantu bafiiriddewo mwatu mu kkubo erya Northern Bypass abantu ab'enjawulo abakyala obalaba ababooda mwattu basobodde okubanga bava mu bulamu obw'ensi eno olwa convoy ya Gen. Yoweri Tibuhaburwa Museveni ngenda kuba nkomawo nkuwe updates endala naye nga subscribinga ku Pregen Media olikinge tusobole okubanga ate tweyongerayo.